abatuliza na abatulaba balamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amina. Nze mukuye Gerard bawa divine. Amen. Mukama abawe nnyo omukisa mwebale twagala. Amina. Amen. Mikwanja fabali ku online church tubaniriza nnyo nate. In this first session tutera okukola netufunako ekigambo. Then comments, bibuzo, bija later in the next 30 minutes. Mbade nisawa mkasera kano, tuanilize msimamu kuya tuwale maso. Agabanyi na fio mutima kwe. Pastor, you're most welcome. Thank you. Njagala gabana ko na mwemwe na abatulaba. Echame echikulu. Echinene. Ngabibachi jamu society. Society ebe fudde ne kwebannamu nga ne bw'okijja mu bisolo bittingana ne biggwawo kyempita preservative ekikuumye ebintu nga biramu ekyama kino Bayibuli ekijjayo ng'ekimu ku bintu ebitaano ebikulu era ekyama kino bakiyita kwagala love kyogerwako nnyo bakiyimbako abantu bangi bamanyi okuyimba ku love abantu bawandiise ku love abantu bazanya emizannyo ku love naye abantu tebalina love bayimbye ne bazanya emizannyo naye tebagirina tebalina love bagisomye mu butabo bajiwandiseko practically ndabye ekintu abantu kye balakinga bakiyita love nkulidde maka agasukka 20 nga ngenda mbeera mu maka ag'enjawulo ngagettima ng'ettima liwamba 9/10 okwagala mu maka genzenda ndabye abantu abayiwa abaana baabwe omuliro mu ngoye ndabye amaziga ensi teri mu kwagala okwagala kintu kya bbula kyokka kye kisinga okwogerwako mu buli society okwagala mu nnaku ezisembayo Katonda yatunula n'agamba mu nnaku z'oluvannyuma okwagala okw'abasinga obungi kugenda kuwola kwagala kw'abasinga obungi abasinga boogera ku babadde nakwo ate abatono kati ate kugenda kuwola Bayibuli egamba mu Bakolinso 1:13 Bakolinso 1:13 First Corinthians chapter 13 ngenda kufa ku verse 1 Bible yagamba NIV yagamba if I speak in the tongues of men and of angels but I have not love I am only a resounding gong or a clanging cymbal if I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge and if I have a faith that can move mountains but I have not love I'm nothing kati ayogedde ku categories biri kale noyo kanjisome if I give all possesses all possess to the poor and surrender my body to the flames but I have not love I gain nothing I will get the categories katukomao tokere kweze satu I will get the group esoka ngasokere nnimi esaba tulesaba malaika kati bana bokere nnimi za bantu nesaba malaika bwe babanga basigadde bazokera nga nete balina kwagala apo bo balina kyebafaanana balinganga ekikomo ekivuga oba ekitaasa ekisaala
abo bo baba wadde che bafana na substance at least abo at least naleta group endala na gamba etako nkiera kwemba no bonnabbi Nentegere ebyamba byonna n'okutegeera konna era bwemba n'okukkiriza konna n'okujjawo n'ensijawo ensozi naye ne siba nakwagala nga siri kintu nothing. Those ones are uncategorized. Abo tebabadde na category. They are nothing. But I have not love. I am nothing. Babali. They are something. Chikomo. Abo gere nimi. Kubanga, Bible, what respect yomu ya mutukufu. Kwa gere nimi. Abo gere nimi sabantu. Nganeza wa malaika bazo gere. Na yenga tebali na kuagala. Chisoboka ye. Chisoboka ila dala. Omuntu na julo moyo. Na yo gere nimi. Na yo gere amuneza wa malaika. Na yo gere vyama vyo waka tuonda. Na yengo kuagala. Ngata kulina. Na yogera yoku grupu endala, e yoku kiliza yonge jawone emiti, e kugamba vano dawali. Abobo nabona grupu eyo na agamba, they are nothing. Bote bali ate wa dekitase chisara. They are miracle workers. Na yolo kubate bali na kuagala. Bafuka, nothing. Nothing. Kachi, wali yoku kuagala wekutio. Bible ya gamba, debu yenga bila abavu. Neneyo chano muliro. Era abasinga batongoza ne baganti abajulizi teka batekugenda bagenda mukuru kubanga bewayo nyo va ku muliro abasajja bakuma muliro umwana ne yewayo abewayo ne balumira moyo banji abewayo abasiramu bayina abajulizi for sure na yababwe tebayina na kucelebratinga kwa juzi na wulia na wubega sikule na mugongo mbuna ba mini waliwa abantu baba abafa mini wabaya abato bachi mbuna baba tirawe la kule na mugongo ngamala wa mkolo kubaitako neheze na baga anti mwete mwina kuselebrate inga mwe bulunaku mwe mchafa you are matters for your faith mwe bulikaru kujuliko mata mufa kubanga mwiliba maliri for kufidize chintu echu so echo techikufula ato ino kwagala. Byo no because of what they do. Iyi. Nenga baby yange. Nyizo pika banenga sina kwagala. Ye. Chisoboka. There is giving without love. Though there is no love without giving. Waliwo kugaba kutalimu kwagala. Wadde teriyo kwagala. Kutalimu kugaba. Kacho kwagala chechi. Waliyo mtu ataina kwagala. Kumange mpologoma, oinabi yegoba. Aino la mange situto kwana buwayo. Huko si kwagala. Kwagala. Aba tujiba ina family. Juzi yesterday but one, Amerika yata al-Baghdad. Saba tuju. Niye msagane family ye. Akukutana yo. Kuhizo choka anta ina kwagala. Alina. Ata inabata. Kachato kwagala kwe chechi. Kwa yo Bible, categorically, enyo nyola, murujiri olo kuminesatu, enyo nyola ebintu, ebikulu, negamba, and now these three remain. Biona, newebi kukwanga ko, bohuri laka gamba ko, ena hivye gamba remain. Biobisigale. Biria lila biona biona abantu bakugweko, buli kintu chona chikugweko, emirimu jigwewo bichi, but these three. Bino bisatu bino kusigalao. Faith. Okukiriza. Hope. Okusubira. And love. Na amaliza na agamba. But the greatest of this is love. Mubino bintu bisatu. Ajemwe chikuru chimu. Chokanga na bino mwachijia. Kwa manjina antirafu simu zanyo. Mwachijie. Bikuru. Nebikula. Nebimerevi. Nebijula. Nga faith. Faith, gwebaji ogera kumu bebla ni ya kuminemu. Oleba nga checheta agisa choka. Jyo naba gamba babi kula lwa kukiriza. Nibasumo kenyanja lwa kukiriza. Nibasala, nebesala lwa kukiriza. Bewayo lwa kukiriza. Oyo faith. Hope, Bible ya jita anka.
of our souls. Anchor. The anchor of our souls. Bepla ni esule msavlani yakumi na muenda. Eka amba. Esubi. The anchor of our souls. Diaita. Anchor. Muruganda tujitachi. Anchor. Anchor. Bible yesimu zaachite chume chirima. Chirima. Kati anchor. Ba mountain climbers. Baino akantu kalika amanyo. Akakwata kumainja. Baka kanyo kabe kati nekafu na wekeroba. Bwa kama loko eroba. Tebalinya. Onsozi. Kati ateba sailors. Bwe batu ukakulukalu. Bachi kanyo kane chisima mutaka. Bwe chisima mutaka. Eche chisimye mutaka. Bible yechite chume chirima. Kati eche chume chirima. Bwoba we kuteko ngolinye. Bible chegambe eri. Titeri akwata kuchume chirima. Atena achuka na atunule mabega. Akwano kungo verera. Eyogera kusubi. Kusubi. Eyogera kusubi. Kati ya upepula niya watu gambi. Eba de mukaga kumi na muenda. Very good. Mukaga kumi na muenda. Egambi, you have this hope as an anchor for the soul. Firm and secure. It enters the inner sanctuary behind the curtains. The inner sanctuary. Inner sanctuary. Kati ayogede kusubi liyingira mu buziba. Eryo omuntu mbu bwalita abata gwanira kugoberera mukama waffe Yesu. Kati ate bwali bwe tuddayo twabadde mu Bekolinso 13. Bekolinso agambye nti ebintu biri bisatu. 13:13. Agambye nti now these three remain. Faith, hope, and love. But the greatest of this is love. Mbwe chisinga byonna ye love. Katebereza ebintu love byesinga. Nga nabyo tetunaba binyonyoka kubitegeera kiwanvu. Naye love ebisinga. Love ebisingirawo. Era love ki? Love ki? Kubanga okwagala kwa mirundi ena. Okwagala, waliwo okwagala kwe tuyita storge. Love for the family. Okwagala ab'enganda zaffe. Ekyo kyo buli omu akirina. Embwa ne weeba nkambwe. Teruma bwana bwayo. Magere ga nkoko tegatta baago. Empologoma osanga esitudde ekyaneeki mu mannyo. Nga naye oluba ne we lukifuyirira. Teyagala kinyikiriza ekijjawo empologoma. Naye eraba ekirala nga kiyitawo. Eyo laafu. Mannyo ge gamu. Mannyo ge gamu. Gali ejja kunyiga. Eyuze. N'amannyo ge gamu. Kakati waliwo laafu gye tuyita storge. Love. Love for the family. Waliwo gye tuyita phileo. O philo. Eyo. Is love for friends. Mikwano jaffe. Admini oli mukwano gwange. Wafuka mukwano gwange ate ogenze weyongera nnyo. Tugenze graduating apart. Love. Gye njogerako kati. Philo. Eyo mukwano. Yes. Eyo yabachali. Babade. Kati ateyo si agape. Kubanga eno yeri muno ebivumo. Uchali ya mkubira simu. Naga chifala. Ugamba chi. Neba sanyuka, neba seka. Naga kwe msiru, chichi. Naga ndi wano, chimbwa. Tukwate kwa, tuketwe wemu. Kati baga lana. Babade. Chili yao, chilavu, lavu. Eyo chibaita filo. Love ya bachapiri. Kati hiyo, love, neba kubaba sivabo na mkomera. Therefore, baga lana. Kukaye mwiza nuchikola. Lina abuza mune. Mbobu koko wange buwafa. Kumyeze jibuari kwa nyama. Nobu wafira kwe bidi ndiye. Banange nobu wange. Banda yobachichi. Mpaku namba yu. Awa bako zesebe chintu. Bako ze okuchoga na zesu ni echibagata. Echo chikacha love. Kwa chima invamo rubuto. Kuli myeze bidi. Banange. Gato mwana mulenzi. Banange gwani. Nange munange rufamu kwejo. Mpako namba yu. Tajitade. Baku ataganyi. Nyo.
kache yolafu filo file wo atenga weri era bantu bagalana for different reasons it must be love with reasons eweje baita filo filo of file love number 3 bajita eros erotic love eyo no yeyo musajja no mukazi ekiri kibagalana climax yayo kwegatta eyo love kati buli mukazi ayagala musajja we ate singa bwayagala mikwano gye ate singa bwayagala abaana ekyo kikacha love nga love stream eryawo therefore streams ere emigga ejali mu lusuku Eden jonna jali kikite those four streams of love nebateeka olusuku mu east of Eden olusuku olwo bali baliyita bati onu terwalina linnya kakutase bali nali kunoonya erinnya olusuku lwa Eden yagamba po kampi ngenda kusimba olusuku in the east of Eden ngapo ka ngenda kukola edduuka mu East Africa bati omuntu naliyita East Africa yagamba I'm going to plant it in the east of Eden tiyaji walinya eh nateka mu four streams of the river nga kye kigenda okufukirira olusuku olusuku okubeera olulamu production tesobola kubeerawo mu nsi nga laafu zino teziriiwo tetusobola kweyongera tetusobola kgenda mu maaso olusuku nga terufukirirwa emigeena bw'osibako okumu marriage efa bw'osibako eros bw'osiba firewo towona kwana tebaliiwo kubanga gw'osanga asomosa abantu nga si mukwano gwo ensi teriggwamu ani akumanyi ne bw'oliba ofootya yesu yalengera Nathanaeli n'asanyuka mu Yokaana essuula esooka n'agamba ono mu Isirayiri nakabala kati ate ku ggwe namwe abamawanga mu Kristo oli mu Yudaaya munne so tekasobola kuggwamu ne Katonda alina omwana we fenna kwe tuvugira kukkiriza ono tomukkiriza direct nokansikiriza Katonda nkukkiriza jira ku mwana nepotism eyo mukibalike kweyo level era bwajja se bakima mwana we gwe bonoobaamu n'omwana we akutwaliramu wekutte ku kiri gwe olina butamutera bwemutera mu bbanga nga bakusitula mulapuki wogwira Acho inagendera kumwana nga basitula atalina mwana atalina bulamu taina chebakwire echo chenyine no Jesus no life so stream number 4 nakabawe migesa okwo kuna bakuyita twasose staunch love next staunch fileo okwa family fileo etogera fileo etoga ko eros mukwano no mukwano eros mukazi no msaji okwo wadu gendo twa agape wadu kati agape nyeko bukonya gwe gwo kuna agape love eyo yoka tonda mugesi na nyu mubakolise sura ya 14 line esemba yo bakolise kisoka ayogera kisoka kweri 14 Chikamba, love of God, the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God. Kuminasatu kuminanya. Haba kwa nise chokubiri. Chokubiri, kuminasatu kuminanya. Agambe chisa, wano bigabe, bine bintu bigabe. May the grace of the Lord Jesus Christ, koma, and the love of who? Of God. Of God. And the fellowship of who? The Holy Spirit. The Holy Spirit. Obusa tutebabwa ula. Buli indivisible. Na ye mirimu jabo. Yiso mbalo kwa ukana. Love is for God. Katonda taina kwa agala. Wabula kwa agala. His love. Engabo tuto inza kama masanyalazi kalimuwa masanyalazi. Masanyalazi, masanyalazi. Ila masanyalazi. Masanyalazi. Amagesi tegaina magesi. Magesi.
God is love. Era talina love. Eno agape je tusendia talina katonda. Talina. Kati love zino za kwegendereza. Bili abisa tusija byogerako na yega fellowship mwabasomaye Luganda Oluusi egamba okussa ekimu. Nawulira nakivunula ati kukussa. Kussa kimu. It is fellowship. Yekunganya to come together. Mwem to kufiye kechu ye mobilizer. Ya kusisinkanya akola divine appointments. Nakusinkanya omusajja. Nakusinkanya omuntu agenda okwongerayo. Yakola ku fellowships. Era abo batokoze naye relationship. Ojja kubeera awo ndiko ganibwa. Oba lwaki nina rejection. Ebimu si spirit. Naye balemu okufuna Holy Spirit. Alina fellowship. Yakola fellowship. Aku fellowshiping n'abantu. Then grace is our Lord for our Lord Jesus Christ. Kwagala kwa Kristo. Manya. Ekisa. Ye yatukwatirwa ekisa. Ekisa kirimu sacrifice. You become a sacrificial victim. Kyava yewaayo ne bamukomerera. Ye Kristo. Yakwatirwa kisa. Ffe twalitulina okufa. Kati ate love ya Katonda gye bayita agape. Agape. Gye bayita agape. Now, nga nfundikira. Love zino streamu zenya. Streamu zizine nya. Tezina kukusisinkana. Tezina kwetabula. Zonna nungi, zonna zifukirira. Na ye, tezina kusisinkana. Kwa liwa joku huze, chivuzo choru, chenye liricha mazi. Agomri suku Eden. Lubelebele sura biri, laini ya mwenda. Mkama katona nameza monsibuli moti, ugusa yusa maso mrunji okulia. Nomuti okuwa bulamu wakati mrusuku, nomuti okuwa kumanyo mrunji na obubi. Omuka negusibuka mu Eden, nekufukiri langa mazi mrusuku. Nekwa ukanamu, nekufuke mitue ina. Okolubeberi ya rinyali yago, pison. Ogo, bwegwe tolole nsiyo na. Eya kafina. Erimu zabu. Ne zabu, eyomu nseri enonji. Mulimu, bedola. Nama inja sokamu. Ne rinyali yomu gogo kubi, gikoni. Ogo, bwegwe tolole nsiyo na. Eya kusi. Ne rinyali yomu ka. Ogo, kusatu, kidekeri. Ogo kwe kuita kumabali gebu asuri. Nomu kogo kuna flat. Ogo tebago kera kwe kuita. Na hiru iwa flat. Mantuwaji subiro kubao mu Mesopotamia. Kwe tu subira. Kwe wale wikari wali norusuku. Eden. Now, emikaji note jikurosinga. Chokajo na jifikiri ensi yajo. Agape, eina kufukirira. Love, eya Christianity. Agape. Love of God. Love yowa Katonda. Ogwo mugga. Era tuyina okyetegereza. Enkola yaayo ndala. Eno love, etufuula abooluganda. Naye ng'amateeka agafuga oluganda luli olwa stoji. Tegafugayo. Gwe wawasa mwanyoko. Sister, go. What do you mean, sister? Sister, I'm in church. Auntie Agape. Sister. Sister. Kajateri. Mustoji. HHV. Chiba chibi. Mustoji to wasa wa Uganda. Tumutwala. Bishop ya wasa mwalawe. Daughter. Mami ya liyama ita daughter. Katieno. Teri yo chibi cha. Chetuita. Incest. Mumateka agafugenu. Mumateka agafugala avenu. Banomo naba Uganda. Divine nage nalini nawe muhita. Fenatwe ita. Brother, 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 sister, sister. Brother. Na yemu agape love. Kati ateri stoji. Eina mateka gaya agajifuga. Agape. Eina agajifuga.
kati emiga gino gyatabuse gyawaguzza osanga abakulisitu nga ayagala Yesu mu njagala yetiisa nga si agape nyina gwe manyi yayalangawo n'asigala ne munnaiti n'asinda omukwano ne mukama waffe Yesu nga ne bw'aba ayimba ayimba yeekwatirira tukwagala tukwaga obuntu bwakolerako bwonna bwa stoge bwa erosi ate abukolera eri abatae omugga gwa ebimbye byonna bize bwa fladinze byonna bize kuwoza agape kubanga agape yeyina ekifumu ezo laavu zonna ekyobulamu obutaggwawo ekyo bayita agape kati byabasusseeko era waliwo n'omusumba eyakwatibwa erosi nga tamanyi nti erosi n'asoma olunyinaga give your brothers a holy kiss nagaba everybody come on kiss one another kiss tewenyala wa luganda kiss abaana benuna nagamba but don't overdo it kati tamanyi mugane ku fladingirawo eros negende flading amazi negayiike tulaba bimera kukala abantu kulwanagana abantu kuvumagana kujja kompyuta zisuula wali muga gubimbye gibimba nekibakalako tebamanyi what to do tebamanyi so mikwano gyange njagala kubagamba tulina okuba abeegendereza ennyo ennyo lwaki Katonda ayawula n'okwagala kwa Katonda kubanga bitabuka bitabuka waliwo abamusaba nga bakozesa firewo mwana wange Yesu nagamba nkikuddiramu sirya bijanjalo sirya kino ensaba yo kajja asaba saba kyali firewo badewe badewe nasuze enjala maani kyapiri obo ndabamu ndabaamu vaayo gyoli vaayo kyompa gwe muli emukuli mu kwesiima ffe tuli eno so people confuse these loves n'omutemu ayina famire n'omutemu ayagala abakazi erotikira vagina naye agaperaafu kifuuse ekyebbula era bayibuli yagaa kuliwola kati bayibuli kyayita okugwa ekyogerera eno mu kitabo ky'okubikkulirwa essuula ey'okubiri egamba jjukira gye wagwa weenenye waleka okwagala okwasooka yo kyeyita okugwa si gwa kuba nti oyenza okwenda oba oyonoonye okubba oba oyonoonye bw'olwana oba oyonoonye bw'otta oba oyonoonye okosa ekibi naye okugwa Revelations chapter 2 verse 5 bali bagamba kanisa ya Efeso Now, remember the height from which you have fallen. Repent and do the things you did at first. If you do not repent, I will come to you and remove your lampstand from its place. Version yendala sigamba, you left your first love. NIV tekitwadde nga first love. Wale kokwagala okwasoka. Bali bagamba kanisa ya Efeso. Teyaina agapera. Naye ng'eyina bino byonna eraba bannabbi eraba abantu abalala bye baakolanga yeekuumye naye yagwa yaleka okwagala okwasooka yiino NIV verse 2 verse 4 yes chapter 2 verse 4 egamba yet I hold this against you kulinako ensonga yiino You have forsaken your first love. First love. You have forsaken your first love. Waleko kwagala okwasooka. Nanyumirwa omuvunuzi eyavunula ekitabo. Aina dictionary yagamba. First love jepokera. Not the starting love. The first is starting. The principal love. The most important. The leading love. Okwagala okubeliberi okukulembera. Nemusigaza kuno. Bakazi wabasigaza togoba mukazi wo. Kitufu.
Abana bo bagala filewo. Kasiwo. Omwagala wandika ne mirundi je mwegatta. Na ulira akiyogera nti tetwaweza kikumi. Alina kalenda. Nga alaka yatonyezanga. Kituufu nga leka amwagala. Nga amwagala. Eyo eros. Waliwo n'osanga waliwo nga n'abaana bo baagala n'emikwano gy'ojagala firewo bebajjanga mu bonga kiki ne bwe muba munyiise olaba essanyu lijja naye oli yavunula n'agamba first love ategeeza nga bw'ogamba you are my first tukiyite tutya ekintu kye kiberyeberye principle the most important major the most important love. That is agape. Yeah, agape. Kachanga jikaka nukarikamu. Kasuma wanubayi. Kanyo manyo ye. Matu baka kwa atimu petere chisoka. Petero. Echisoka. Agamba. Tufekuluwa kuna. Nerecho chenyini. Tufe kuluwa kutano. First Peter chapter 1 verses 5. Yeah, First Peter. Chakubiri. Chokubiri. Peter chokubiri. I'm sorry. Second Peter. Sagu wangakura bamkuti zangandika furu. Peter chokubiri. Mutano. Agana yero lwecho chenyini. Bumule tanga kuluwa mkansumelu zungu. Okay, zinasomera mchibuga to 5. For this very reason, make every effort to add to your faith goodness, and to goodness, knowledge, and to knowledge, self-control, and self-control, perseverance, and to perseverance, godliness, and to godliness, brotherly kindness, and to brotherly kindness, love. Kirira. For if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus Christ. Kakati wakende kunimireri. Naituwakira kuproduction. Neze fukirirwa. Ntipo wakuma minu. Biku fukirira. Na ye, asembeza yo love. Kati. I know. Na yeri watho kujisoma, in its version, yoruganda. Egamba, na yeri olu echo chenyini, bwemule etanga kuluwa mwe, okufuba kona, kukukiriza kwa mwe. Mwongerenga kwa bulunji, elane kubulunji kwa mwe, okutegera. Elane kutegera kwa mwe, okwegendeleza. Elane kukwegendeleza kwa mwe, okugumikiriza. Ne kugumikiriza kwa mwe, okutia katonda. Elane kutia katonda kwa mwe, okwagala. Abo oluganda. Era ne kwagala aboluganda kwammwe okwagala. Mukwagala aboluganda. Kati oligino KJV yateekawo love. Negamba brotherly love. Ono kyayise brotherly kindness. Ku brotherly kindness. Charity, nateekako charity. Yateekamu awo charity. Awo yakyakala nyamu ebintu bingi. Naye ono ayogerawo love verse. Biri. Kati charity, ye chaise ye brotherly kindness. Kwe kwa gala abo Luganda. Na ye kwa gala abo Luganda. Ati munga tinga kwa kwa gala. Kwa gala. Eri charity. Iyaba chali. Fidewo. Na mikwano bano. Mikwano. Ne kuwa. Ne kusigamu echi intu. Ne kusigamu. Ngawe ntuyuzi natuwa abo Luganda. Mbasike mwa ubisi wangi. Ne babu gana. Mwa chati. Bukofu. Kati singa wabumpa. Tiwandi buganyi. Kachate kwa kwefeza na mbukirizi. Batu kayo besu nga bagenda okula wafrika mu. Kasongo tekali nge bisetu kwa mkeka yoga msumba. Chikichicho. Katuteo tuwete keke. Kati na hecho chaliti. Biaba chaliti. Sila gamu kama nga nkuwa kabisi. Biaba chaliti. Biaba chaliti. Na gamba on top of that love. Brotherly love. Love. Ati yo love ja gamba. Jetu ita agape love. Akati, agape love yirakinga. Abantu mitu wa sobede. Baga abane baluoza anti agavye. Eyo agape. Si agape. Wow. Kurango inzo kaba.
nenga toina kuagala. Katuna na categorize ingira, mu nothing. Oizo kuagala nimi nebagamba, nenga ya gara katonda, na categorize ingira. Mo sounding gongs, symbols. Ebite bifuka. Kati okwagala kuno kwekuliwa. Awo wenditandikira. Kwagala kuno kuliwa. Kuliwa. Tusana kuno kusomesa. Chimu kuchimu. Fira wane tujiba somesa. Baigo kume mikwano. Ujua in diaspora. Nove werunga tofunye yo chali. Munga mkwano. Mkwano bo. Weta aga kusomesa. Oza fabatuka. Manye nkola ya fete. Tukwa ataganya chali. Iwaya. Tetu. Nobuluwa mbuseguya. Tokiriza nga seguya kuchame uwa. Boba wakola mikwano. E mikwano tebafu na mifune. Bakola mikoli. Zinagamba abantu. Yita mikwano jo. Bafumile chai. Boba gambe mbakobi. Nzena befunira. Temunga sisa for last 10 years. Temunga sisa. Nangi sivaga sisa. So. Tusoketu etemu tuja kudingana later. Ene hebo chikuwa tango mkwazi chukitaka. Echo filawo. Tuweta agatu kwa ate filawo. Tusome suwa mkagu. Tusome se pison. Tujiguse. Efu kililolu sukulu ayo. Stoji. Tujisomese. Omu saja ya gara hakiya mkazi we. Manya eros. Tujisomese kubanga temamanyi. Ngate kufuladinze. Eee. Kati kufuladizi. Tiba manya masajja. Tama jibu manya. Mkaza agena msaluni na hako mauka ungezi. Nga hako zolu vili. Ye kulila kugwe. Ye tuni izi. Mamasajja na hata mtula motwe. Naka noleka wano omwana noda mvili. Kati uku kwa galaji. Ona mkazi watu alie yoba fumba. Ate chine chimukola kwa chigamba. Ha. Agenda kule ngerele. Ho. Bala agenda kuja ya ya na. Sweya. Hey, my God. Munda liwa mwe wa mteresa. My God. Nyangu ya nda benga wa mbino kute kwa misana. Woo. Kube mfiri kakulopa he. Olumulaba. Mpuli donzi jeko kwa ya. Wale soba antuanu. Wale sabana. Nkomiewe nyama yu na ibi. Tatu nude na kumviri za mkazi watoweda. Alafuba na. Hemyo nabisana kusumisa. Tiba manyi. Otandi seno kusumisa. Hei, tiba manyi. Mbate otandi seno. Kola notis kumanga. Kulinga wachande wa. Hei. Kakati uja kuata emu kwemu. Emu kwemu. Kwa mshala wangisasira. Nda ukuma uji gili tujitunuleko. Hei, tunuru mutunuli re. Mumubuze pakolitu. I know. Over Kampala Road. Hei. Walira, hei. Maji mshala kuja yukola. Hakusibanga ize weiru. Echo choka uliranga afunye visa. Choka hana hey. We. Choka hana. Yara tiba manjila afu. Chevula mituviva sobe de, mituviva karu vidi de. Ate uwa tali la afu kadi wa kundu kwa kuspeed. Kati wa. Ato vero nyiga nyiga. Vero nyiga nyiga. Nyiga nubange insamu kwa otio. Imbira kwa otio. La afu mebajikia wabangali mkesi. Vonyu mila bujimba kwa abafu. Nani. Boka. Orugendo ngalu wafuri chimuchi wafuwa. So, mikwano, ndo za tuizo kumakwano. Tuulize kwa nafa. Tuulize kwa nafa. Habali kumpeo. Wini hagambi hallelujah. Then Rogers ya hagambi. Many people confuse others about tithing. Pastor, can you please talk about it? How do we count the tithe? Nchidamu wano baba nindebi wele. Tutanike noyo. Tutanike noyo. Tithing. Buli ata tithing. If you don't tithe, you are teasing. So maneda. Shogere bulu. Ata tithing, a teasing, a katonda. Hii? Echo, eyo sirinya. Tithe is not a name. It is a fraction. It's a fraction. It is 1/10. See? 1/10. Its opposite is 9/10. Ate go some math. Hey, I'm a mathematician. Otandise. Kakati. Katonda. Yayingira mupata na shipu n'abantu. Nga yagenda kubayamba. 9/10. Katonda agenda kuinvestinga mu bantu. Akole chinene. Akole 9 ebitundu mwenda.
kubitundu kumi. Na ya prophets ya sinabifamu. Ama goba gana vamu. Omu ntu atatu hali. A enjoy inge. Nine parts out of ten. Katonda yamalirira sacrificially. As a sacrificial victim. Atekemu nine out of ten. Omu ntu. Atekemu. Muku sacrificing. Atekemu one out of ten. Kati atemu kukabana. Katonda nakiriza. Atuare. Atuare one over ten. Eyo muntu. Deuteronomy chapter 6 verse 5. Wow. Deuteronomy chapter 6 verse 5. Eh. Chapter 6 verse 5. Mm. Kati Deuteronomy chapter 6 verse 5. Agambi now these are there. And thou shalt love the Lord thy God with all thine heart and with all thy soul and all and with all thy might. Kakati amanyi omuntu gateka mu chakola. Ateka mu one. Amanyi ge gona. Ateka mu one over ten. Ate Katonda nateka mu 9 over 10 right from the day we are born go ayimirira okutambula owulirange yateka mu ennyo awo walina watotadde mwemu muzeyi yateka mu mwenda otambule n'otambula nolango oli wamba protection izo naje tuyitidde obutuuka bonna gye mbuleka kyangu waya meso okuluma waya lisigata nota sangamu na ye kiri kyagambye with all your might mighty yomuntu jateka mu bintu Katonda jayagala kubanga omuntu jateka mu fraction yeyo ya 10 over 10 omuntu ateka mu 1 Katonda nateka mu 9 omuntu alya 9 Katonda natwala 1 kakati bwa kusaba 1 over 10 nogamba byavaawo fraction hiyo nebe ino kufao. Obo jono. 1 over 9, 10 kwefao. Ni 9 over 10 yemefao. Bitambulebi. Kakati. Echimwe eche kumi. Okufao echitani kila mkitaba chalwelebelie. Esule yo kumi nenya. Laini ya kumi na omunana. Mpaka wechikoma. Mumataya abili musatu, abili musatu. Kechira ganti chavao. Chowe chiri. Lua kuba love of God. Abante bajiri na agape love. Kumange teke yeri gambi. Love your God. Love your God. With all your heart. With all your mind. Nasembia yo strength. With all your strength. Kati strength yogena kuzimba ringi. Mwe pikele Katonda. Strength ogena mweti kilachi. Engeli yoka Katonda jali ya kustrengthi ya abantu. Biyoko se kumbintu, biyoko se sana amaye. No jake chimwe che kumbi. No chimwe. Ye strength yo jota dem. Jobomu wa de. Jesus' death meant an exchange. Kuwa anisa. Ngarese 9 over 10. Netuleta 1 over 10. By grace. By grace. Ebyawa ni kubabinji nyevi simba. Ichimwe chekumi na hiviwe guayo. Mala chisatu. Okufa kulomu sanfu manana. Teria inza kudelika tonda. Okuja kumwe style. In fact, nangwe jijako zesa. Agamba you rob me. Tagamba na steal. Robbing. Robbing. Whoever robs is a robber. Waliwe njabula wakati wa theft and robbery. Mumateka. Robber. Ye muntu anyago lwa amanyi. Rwampaka. Rwampaka. Ate theft, a thief, akubba, totunudeyo. No sekolu kwa ya kuwaya, no talusanga huu. Mubi ajitute. Mukoti wogamba anti, I was robbed. Omusango baku goba. Oina gamba, banzibye bubi. Ngarote gede. So siba nyaze.
Omunyasa twala lwamanyi kati Bible bweka you rob me of my tithes and offerings. Tumukwata wali alaba. Nomu banga Yesu funya kulaba. Bwomalo siria no damu no ga no imba no kuimba no nya Yesu ngo no nya mudamu. Ngere kubuda. Eh. Roba tatia. Roba kunya go lapa. Jagala mulabe kati aga kulaba kwa bie. Aliwa. Aliwa. Akubba naga tuli wano kululo. Eri bwomalo chichapa kwa esa roba. Hi, online church. I was about to miss this show. I mean, you're about to miss it. Then I was missing Musumba Mukweba Nange. Buinza Fiona, blessings. Wanange Pastor Gerard. I'm so happy to see you. I listened to your sermons, but I did not know your looks. I'm really blessed. Where did we enter? See, look at you. Then as I know, Demi, tusanyu kulaba msumba mkwe Gerard, watu gamba anti mwasamira nyo. Era. Wait, Karubare, I'm going to come to you. Can you write especially for the Kiran become spiritual? Generational has bandits. Whereby anyizo kuwasa na abataliwo that generation. Sikitagadde nyo party esembyeyo. Lubale wechi kanyizo kuwela spiritual husband. Na wasa na abataliwo in that generation. Na wasa wana abazukuru, abazalidwa. Kakati, nze nyinabia sikiriza. Rubala ina limitation. Abakiriza nti emizimu bewa malaika abagwa. Bagwa kimu kya kusatu. Ni wasigalayo bibiri bya kumeka. Wasigalayo bimeka. Bibiri bya kusatu. Akati ba malaika abagwa. Tebazaala. Angels don't produce Bible bwe gamba. Tebazaala. Mioyo. Tebazaala. Tebakola sex. Tebawasa tebafumbi. Yesu yatugamba mujja kubanga ba malaika. Nga tebazaala teba. Teba multiplying. Teba multiplying. Stani aina emizimu mitono nnyo. Kakati ekyo kyaina. Abantu abamu tebakolifying nga muzimu bagoberera. Wadde bakyogera nnyina ekingoberera. Waliwo ekinondoola. You don't qualify. You don't qualify. What standards nazo? Daimoni enamba stani akikuteekeko. Oli nachi. The dere yagala olimbe walimba. Tolina value. Tolina yagala oyende wayenda. Kati atapu seko ne daimoni ekuma. Ekume oji. Gwe kuma. You have to qualify. So, ebintu ebimu. Byetukola naddala ebyo, byetwegatta, byetukola tutya. N'okola, n'olutango olina omuntu. Sometimes to omuntu alina obusobozi obwekema ye kenyini. Who tempted the tempter? The devil tempted himself. He tempted himself. No muntu alina obusobozi obwekema. Nze natambulanga ku street oko ndisingo nenda ba magazine nga kuliko ekikazi kiri bwerere kyambadde nika kyokka njako kamala ne kitunulako ne ngaba nanke. Ense wala ndi mulokolera. Ense yonone. Sera bo mwana wo mukazi. Ebana ngege chikazi kirabise bulungi. Ni tunulira chikazi. Ni tunulira we basibye bwe batiringa ya. Cheva nga bana itulabye. Ense yonone se. Nenga maso te kali medeo. Ense yonone. Okwe kanga sibuzi saka meka. Tebakanda muri desk aguze. Ense yonone se. So ke gwentyo. Omuntu alina obusobozi obwekema. Nkugambye Stani ne bwafa ne bamulanga ku birango byonna. Tyafudde. Radio zonna. TV zonna ne tulaba omulambo gwe. Stani afudde. Ne tumutwala ne tumuziika ettanda kubanga Abaganda bakisaako nti walumbezi w'omwizaati. Ttanda
mu history wa Buganda etumutwaye ntumuziike ttanda mu bunyi obutakoma netuziika ne bigwa netulonda singo omu omukazi n'omusajja netubagalira mu kitundu tubagamba tunoonyeze mukama oba mu kuzimbe mutubulire ekiddako sitaani amaze okufa tujja bagulira after 5 years era ekyokola bakimanyi era mugenda okugulawo ng'obwana bufayo bujja buvubuka mwagala mami kati ani abakemi abantu balina obusobozi obwekema byoyitamu mu lunaku byolingiza byolengera byobeerako ku social media bikumala okufuna ebyo spiritual husbands mani ayina mayindi ekuliyetinga so lubaala asobola okwefunza ye nakiyita twamuwasa naye okuwasa tekitegeeza kwekatta okuwasa kitegeeza owning nemupiira nemupiira bantu bakimanyi tye aseno yabasambani bwebityo gundi yawasa bwebityo yagiwasa bwebityo so it is a language lubaala ayinza okikozesa Sylvia namabidde okay musumba mukwye what is the difference between obujeemu n'ekibi bayibuli egamba ekibi bwe bujeemu obujeemu kyekibi amanyi ekyokukola n'atakola era kyekibi eri oyo kyekibi eri oyo era ekibi bwe bujeemu era obujeemu era kyekibi so anoonya enjawulo y'ekibi n'obujeemu pozi nga nakyategedde ekyokukola ndakikola then silent praise babi ha pastor wange wabula I'm happy to see you mpima sam praise the lord jesus christ watching from saudi arabia wow mwebale kubanga muli tundi mabidi si says saudi how okay wewawo god is good pastor mukwe I love you so much tata thanks Simon Kampala mukama yebazibwe pastor mukuye anakuye Agnes agambi amine nene nyo then amyaro Irene pastor do I need to always fast for my spirit to be strong do I need to fast for my spirit to be strong fasting weakens the body and gives a chance To the spirit to be strong. But it does not strengthen the spirit. It just gives an opportunity. I think we're charged so la kusala wo obuta kose opportunity iyo. Wimbo mtu. Ngabe tutemate mane nekutukusalira. Bakolise kisoka mwenda. Kuva kwa biri munya Paul agamba I pomel the body. Echo chaka pomela kuba. Through fast things. Asobola okuwangulawo omwoyo guveeyo kyansi nankinga matha and today's pastor is pastor mukwye okay thank you for appreciating namusoke Sylvia wabula musumba okay well just a comment then Roman namuli wow happy to see you pastor mukwye happy to know that you're also there nsubuga Ivan praise him nice ngamuntu kulako wawe muri to do us so good namakula Betty Katende live from Salala Oman you are most welcome good to see you then Florence Nasa Florence from Mukono Subuga Ivan watching from Canada you are so most welcome let's keep in touch then Brenda praise I'm watching from Abu Dhabi at New Alfala thank you say thank you so much for being live also then as Sylvia Roman Sunday we thought you will be part of the evening worship but we were disappointed sorry okay nabukalu premier good god the most high mwebale nyo lero kwendi mbalina live wow nafe tukulina live thank you so much for being part of the program then babi tina nasa Obla pasa mukye God is good. Nkulabye ekole real life. Have just been hearing you on audios. Era kulaje. Joseph, that's kind of nice to look. Joseph,
Chevaiga. How do I join the church ministry? And how can I get my son dedicated in the church? He's 9 months old. Wow, tatubule wa wali. But you can come. Okay, you can come to the reception to Jogereko, then you get there to know. We need to go through some lessons, then you dedicate the child. Shine 3D, thanks for that teaching in Revelation 2:5. You are most welcome. Nashinga Martha, welcome. Just get your seat. It is all about love. Then Namiaro Irene, Pastor. Obobizio Obumpe. WhatsApp, I assure you. Then Namiaro Brenda. Surely agape love is a king in church, is lacking in church. God have mercy on us. Yeah, Babi Alimu Kusava, Brenda Alimu Kusava, Babi Tina Nasa, tell those men, Pastor Bagambe, Kona Zawata Bambiri, Hata Bata Krishna. I love you. Neri, Valibi. Nangi Mkama Tusa Sire. Kayaga Regina, how does agape operate? Noza, wengine utandikira next week, over next week, over next time. Then, Shane Trudy, Mungo Zebulunji, Mkama, Akuba, Achibabalire. Amin, now. Wow, comment zone nyingi ko na njabari nyala musubugereko conference. Na ndo zakabu. Ano, Kaija Juliet, praise God, Pastor Mukuye. Why did the Israelites ask God for meat during their journey to the promised land? Yet they had stock and herds. Then Megan Milka have been missing Pastor Mukuye. Okumalako. Akumalako cheungula. Cheungula. Achigwe soma Luganda. Acha kusoma Luzungu. Aine chitere. Okay. Okay. The comments are quite many. So I haven't Ivan, but how often do I give my first fruits even when I get a salary increment? Okay. But it was beginning of Saturday depending. But it's another pastor. You talked about a minister and you said every minister must have a pastor to follow. I tried my best to find you so that I can follow as my papa, but I failed to get you until today. Until today? Akufunye. You have got me. Eh, babi akufunye. Eh. So, Lori Pagala, can the Spirit of God speak something that is against the word? For my friend told me her pastor received a message from God that her husband was some man in the church who divorced his wife. Okay. Gwebogenda anga muguru. Nga abantu bano bakuyimidde bakwetoolodde omanya oli mukeyeena ng'oli agoba mukazi we n'awasa omulala nga mukazi we tamaze kufa nga kuli awo kumpi nga akuli naye omanya nga muli mukeyeena tebannakoleeza bukoleeza oba gwe batumye ekibiriti aludde oba kimuguddeko mumazzi kubanga awo wawanvu nnyo nsobola okukakasa all Africans are Africans ne bwogoba omulano oleeta omulala bafaanagana tulina baagala fe tetulina kwagala abasajja you are the head no. 5 senses ziri kuno eno wansi waliyo sense emu kati 5 senses against 1 omukazi akulema atya basajja mmwe muliko obuzibu mmwe muliko obulemi. They are failing a system. Wow, I think this is the last one. Arjuna Innocent, praise God, Musumba. Highlight more on Holy Communion link. You did on anointing oil. How to do it? When to do it? It is used and others like that watching in Abu Dhabi. Holy Communion. Diwe tuchikola tuchikola. Holy Communion. Ojja musoma omweke mu bakoliiso kisooka 11 kyakubiri tugenda kikebera ole communion keeping a fellowship ole communion yetaaga okusomesa ennyo abantu nebegendeza kubanga ye ordinance yokka after early church, Bible jayogera konti osobola okufa. Osobola okutta. Etta osobola n'okulwala bw'okizannyirako. Kyokka ate gwe mukolo oguzannyiddwamu
abala bebye kozisaba na basembera buluna kwa abala babiko na Yesu yagamba mukikolenga bakuzinjo olwa kunzi jukira buli wasembera buli dakika baba wero paweka tuwera bila buli dakika so mujukira buli dakika oba muwera bitandi. Nenga chiwamvu chisana okusomesa bakikola batya bakikola d chisana ko repentance before it is done. Okay. Chisana mu repentance. Wow. Atujukiza ko mikwano yaffe ina man conference ngatumaliza. Ah mikwano jaffe mwina batulaba manya basinga muli wala Oman, Abu Dhabi, Saudi Arabia, Canada, wherever you are. You can be part and parcel of this conference. Mm-hmm. By following us, Jacobo joins. Part of the Locus Sulida Yokumutu Yena. True. Oxponsoring Ayomutu Yena. Oman Obakona Vichokola. Online church. Nitijeva is a Katonda Faint. Yea, in Abaya Ambie Abantuana. Baba Sasulite. Maje in a man conference. Era tujja balanga tujja kulanga ndina katereka from Abu Dhabi a sponsorize ya bantu 10 namuswe a sponsorize yo bibiri bulako a sponsorize yo bibiri anybody so you are all welcome conference eri wo 26th betandika so oyina gap eno yonna okwekata ku conference eno bere kitundu tundu yes nabala bawe gwo mukisa bali mekubera wo kibulako. Amina. Yeah. We want to assure them in a man conference here to set and from 26th to 31st of December to Jakubera in a man village. Now if for online church, we assure them we shall be with them. All right. I think I still have. We shall be with them. Day, every day. So, of what is one way to go and it is a new because Gwetona entry fee. Entry fee is your data. We know you get a conference. True. That's. I don't. Maybe see Galako. So, mukama batwela ni nyomukisa. Musumbuke, thank you so much for this day. You've made us proud of this day. Sawa sabiri kumi kwanza fa batulaba. Ah, muabali kutkona ni nyombo tazibiris. Sigalengo laba. Tata kabaka nsabira baganda bafa abali wano. Abauli langa wano wafuna nyote bafao mbasabira. Na baba uri yango wanti wali bifuna nagende ebweru afunireyo omukisa je yagenda nabano mbasabira bafuna omukisa kubanga kino kyalo kiwayogera konti tunatu wango omukisa mukyalo ne mukibuga weno kyalo kyenyini Kampala tuli mukyalo compared to these people kama cheva kwegayirira owo omukisa gwo mukyalo bana bali mukyalo wane Kampala no weno omukisa bagende ebweru mawanga agali advanced ko Oba kabiri de yomukisa. Kweka yiri de. Sibira basingo. Hafuna amulaba. Okuyo kukukani wangu mchako. Amulabi. Munda Uganda wabigo mwarabu amulaba. Nkambu jaluko si. Amuloko li. Kambu silamu aluko. Aba silamu vajawa. Na silamu romundu na amuasa. Yesu. Tulababa na wakabali saba ku. Wakabali vihu. Pajiwa na watukoli li vintu. Yesu chunchisabie nganze. Kweka ite chibako lili. Niba singa haba wano na bumba sabira. Kame Sudan teliba wala. Ule itaba sajabe Sudan. Vaji wano vatima haba wala. Hafta ulu bagala ba wanfunze. Vangana lua bumbi. Chibako lili. Yes. Yonambi sabi ya kuita mwenye Yesu kusumka mafi. Amen. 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 Thank you so much. May God bless you.